Denga kwa Moses leo ile daruna lokwana ile daruna ugerera uri mama Mizu eno keki yange mama Mizu really thank you so much Uncle Moses nawe bale nnyo kuba nchimanyi bulungi nti you know very well that regardless of our tukubale man I love your family and your family is my family. Thank you. So I also bade kola interview on Shuaman TV YouTube channel, the TV that brings you celebrity gossip, political affairs, sports and everything. Ebigena maso mugwanga yeno jivaita Shuaman TV. So you got to subscribe now. Wabatona subscribe, please do, and of course click on the bell for notifications. Osokuberango funa bicheba bigenda maso eno mugwanga lyafe Uganda atempo zino kutwaliza awamu. Ebiri mugwanga bingi olunaku lero twagala kwogera ku kyabaddewo wakati wa Big Size, Bebe Cool, Bawazuwena, and of course never hitmaker, that is none other than Dr. Jose Chameleone. Wabaddewo kutagala kwabadde kwama nnyo makago mukuru Dr. Jose Chameleone. Big Size Bebe Cool bwe yamuwadde surprise visit eyabadde yakatawinga amuletedde ne cake zimu kwezo Zuwena zatera okubeera nga akola mu company ye ya cake Zuwena jaina. Big Size Bebe Cool yasazeko makago omukuru Dr. Jose Chameleone yanga gabadde masanyu merere abantu abasinga baakirabye ng'ekyewuunye nnyo. Well wabaddewo okunyumya, wabaddewo okuwanyisiganya ebigambo obufuba, emboozi no yagwidde ddala amakerenda ng'era bw'olaba mu video eno bwetambula gy'oli mu kulaba right now. Naye ekyasinze okubeera ekyamakulu nti Bebe Cool yalaze unit wakati wa Jose Chameleone ne Bebe Cool. Abasinga babadde balowooza bano abantu tebeeyagala, bano abantu beekyawa, naye jjukira webback bano abantu baali ba mukwano abajjukira obulungi ennyo. Bebe Cool, Chameleone, Bobby Wine, Ragadi, Toolman, Master Parrot, Chaga, bano abantu baali wamu for a long time. So ndowoozamuko nti tekyabadde kyakwewuunya okulaba Bebe Cool ng'akyalidde Chameleone. Well, moment yabadde nonyi nti bafunye n'akadde ne bayingira mu nnyumba ne batuula for some good minutes nga bawayaamu okwejjukanya. Chameleone yabadde aweza emyaka 40 mu gumu wadde tali sure nenga gyabadde 40. Chameleone ye gyagamba gye yabadde aweza mu kaseera ako. So kabadde kaseera kalungi nnyo okulabako. Bebe Cool emabegaawo yafunamu obutakkaanya ne Chameleone mu ngeri y'okwezalawazalabwa ku ndongo. Abajjukira Chameleone yajja n'agamba nti Bebe Cool temumugeraageranya nange ku nsonga za music kubanga nze mbadde nga nkuba ennyimba nga ye ayimba birala nnyo, n'atugeraageranyiza ku nnyimba nti yali ayimba Katupa Kasenga, Bebe Cool ali mu kusikusi, mbu n'ayimba Basiima Ogenze, mbu nga Bebe Cool ayimba Kasepikiko, mbu kati ayina baaliwa kati ate Bebe Cool ayimba waya. N'ebyo byonna byonna babitadde ku mabbali ne balabagana ne bamiitinga ne bakiringa ne banyumyamu ku birthday y'omukulu Dr. Jose Chameleone. Well, tulinze nga tulabe eya Bobby Wine bwe libe tuuse birthday ye, oba Bebe Cool naye anaatwalayo keke ya Zuwena, oba Chameleone anaayitayoko, oba banaasisinkana basatu nga bwe baali edda mu luyimba lwa Funtula, kubanga kinajjukirwa nti mu Funtula Bebe Cool, Chameleone ne Bobby Wine bw'olaba video eyo nayo kweri ku channel eno osobola okuddayo n'ogiraba eya Bebe Cool ne Chameleone ne Bobby Wine mu biseera bya Funtula baali ba mukwano nnyo nga bawanyisiganya ebigambo, nga ba mukwano boogerezeganya bayimba ku stage, microphone bagiwanyisa wamu, ebintu binyuma, music nga nyuma. Naye kati ekiriwo mwenna mukiraba Bebe Cool yabadde akyalidde na Chameleone wabaddewo ku reuniting, which is good kubanga industry kyetaaga. Uganda yetaaga abantu abali awo naddala mu kaseera kano nga tuli mu coronavirus. Teweerabira oli ku YouTube channel eyitibwa Shuaman TV era nga omutesitesi we Shuaman Segawa. Don't forget to subscribe oba tona subscribinga kubanga kikulu nnyo to subscribinga kati of course click on the bell for the notifications osobola okubeera nga ofunanga videos zaffe zonna ze tugenda okubeeranga nga tukuteerayo. Of course eno channel egenda okubeera nga ekuwanga political affairs eba bigenda maaso mu ggwanga. Bobby Wine yayogedde ki, Besigye agamba ki, President Museveni agamba ki, ogenda kubeera nga obimanya. And of course biki ebigenda maaso mu by'emizannyo era nga bw'olaba sports tumukuteerako awo buli wiiki n'oba nga omanya biki ebitambula, daily updates, weekly updates eza sports byonna obeera obifuna wano ku YouTube
YouTube channel yaffe ya Shiwaman TV. So tegeza muno ne munategeze mune about our YouTube channel ya Shiwaman TV. Don't forget to subscribe. So Bebe Cool yagambye nti tagenda koma okulaga mutima mulungi, yagambye nti abayimbi bonna abaagala era gabola mu video eno gwetambula tagenda koma okulaga mutima mulungi. Ate ne Chameleone yasanyuse nnyo n'agamba nti Bebe Cool omutima gwe yamulaze ogw'okumukyalira surprising nga tategedde na kutegeera kyamusanyusizza nnyo era n'agamba nti kisiimye ddala Chameleone. Bebe Cool weebale nnyo, weebale ddala mpozi yagwedde ddala amakerenda. So tusuubira nti oba this time round Bebe Cool kino kye yakoze kigenda bayamba okubanga baddiŋŋana bulungi, omukwano guddemu gubeerewo. Olwedde ntukimanya alina hiti ze ne Chameleone alina hiti ze, Bebe Cool alina ezize. So music atambule, Uganda enyume, coronavirus anaagenda okugira ng'ebintu binyuma. YouTube channel yaffe ya Shiwaman TV kwoli. Don't forget to subscribe. Bampita Shiwaman Segawa. Shiwaman TV YouTube channel, the TV that brings you celebrity gossip, political affairs, sports and everything ebigenda maaso mu ggwanga yeno gye bayita Shiwaman TV. So you got to subscribe now. Oba tonna subscribe, please do.